Abakulembeze mu district y'Ebukomansimbi bekubidde enduulu eri parliament bagisabye eyingire mu nsonga y'ebisale by'amasomero ag'obwannannyini ebipaazibwa buli lusoma ekireetedde abayizi okutaataaganyizibwa ennyo mu nsoma yaabwe. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior alina ebikira ku bino. Kigambibwa nti mu kuva mu muggalo gwa COVID-19 abazadde bangi bakyusa abaana okuva mu masomero agamu okubateeka malala, ng'ekyo kyesigamizibwa nnyo ku mbeera y'ebyenfuna eyaliwo ng'ate amasomero agamu gaali gongeza ebisale mu mbeera eyo. Na kakati waliwo abazadde bangi abakyatetenkanya bazzeeyo abaana baabwe ku masomero, wadde nga kati sabbiiti nnamba ng'amasomero gadda mudda, naye olw'ebbeeyi y'ebikozesebwa eri waggulu ate n'ebisale by'amasomero okulinnya, abayizi abamu bakyali waka. Nakato Shakira Kalumba nga mukiise wa Butengalulo ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi awanjagidde paalamenti ebeeko kyekola ku nsonga y'ebisale ekyukakyuka buli lusoma. Saba paramenti etuse dobozi liange eri minister w'ebyenjigereza okulaba nga watekebwako ekkomo ku bisale mu masomero g'obwannannyini, kubanga ebisale bipaaluuse nnyo ekireetedde n'abaana okuteteeganyizibwa mu nsoma yaabwe, kubanga omwana ayinza okubanga abadde mu ssomero eddungi n'addayo ttaamu eddako nga essomo lyayongezza ebisale, omuzadde n'alemerwa omwana n'agenda mu ssomero eddaane. Weekanga nga kikuze kiri bweki amasomero g'obwannannyini gati gateekebweko ekkomo mu bisale. Wabula abamu ku batandisi b'amasomero ag'obwannannyini betwogeddeko nabo beewolerezza nti kubeera kusala okwa muzadde okuteeka omwana mu ssomero ly'ayagala, nga kale okyokulinnya ky'ebisale tekisobola kukosa mwana kuba omuzadde ateeka omwana we mu ssomero okusinziira ku nfuna ye. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, nga kirabu za liigi eyababinywera ey'omupiira eya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja eya 2022-2023, Sports Club Village Ogosalong erangiridde Jackson Mugera nti ye mutendesi waayo omujjo omujjuvu. Jackson Magira akakasiddwa ku mulimu guno mu lukungaana lw'abawagizi ba kiraabu eno olwatudde ku kisaawe kya Villa Park e Nsambya mu Kampala, era ku mulimu guno agenda kumyukibwa Ibrahim Kirya, omutendesi w'essaza Buddu mu mpaka z'amasaza ga Buganda. Jackson Magera azze mu bigere bya munnansi wa Buyonaani Petros Kokulasi eyagobwa ku mulimu guno ku nkomerero ya sizoni ewedde. Daniel Bakacha amyuka president wa Village Ogosalongo bw'amaze okulangira Jackson Magera ku bukulu buno n'akakasa nti kiraabu eri mu nteekateekezo okuzimba ekisaawe kyayo, nga bagenda kukozesa ensimbi obuwumbi busatu bwe bafunye okuva mu UNURA olw'okuyisa oluguudo lwa flyover mu kisaawe kya Villa Park. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday's Iron Sheets, agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-337. Omukulembeze wa Kenya omulonde Dr. Kipuchirichiri Samuel William Arap Ruto alayidde nti olumalo lunaku lw'enkya okulayizibwa ku bwa president kyagenda okutandikirako kwe kusaawo enkola eneyitwamu okukendeeza bbeeyi y'ebintu eyeekanamye e Kenya. President William Ruto agambye nti obulamu bannakenya bubafuukidde bwa bbeeyi nnyo okubeezaawo, nga yasinkanyemu dda abakulu mu ggwanika ly'ensi ye n'ab'ekitongole ky'omusolosa akaba minisitule y'ebyobulimi, era nga wakusookera ku kusala ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu obulimi omuli n'ebijimusa, saako okukendeeza mbagira w'ebbeeyi ya kasooli n'engano abantu waakiri bafune kye balya. Pulezidenti wa Kenya ali mu kunyuka kungwa magana kama uwangengi wa Muigai Uhuru Kenyatta yasibudde amagye n'ebitongole by'ebyokwerinda mu butongole ng'omuduumizi w'oku ntikko w'ebitongole by'ebyokwerinda, abajaasi n'abasaba bawagire emirimu gya gavumenti empya ku lw'obulungi bwa Kenya. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Farm gaagano.
Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti China yensi esinga mu sengendo sensi okulima chukamba mu bungi nga buli mwaka eva mu tani za chukamba obukadde 72. Butuluki yakubiri ne tani za chukamba kakadde kamu emitwalo 9, Russia yakusatu ne tani za chukamba kakadde kamu emitwalo 7, songa Irani yakuna ne tani za chukamba kakadde kamu emitwalo 2, Mexico yakutano ne tani za chukamba kakadde kamu emitwalo 15, Ukraine yamukaga Uzbekistan ya musanvu ate Spain ya munana. Mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire agessaawe eno bwegatyo bwegagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.